mukumanyi era twaliko mukumanyaga nengamba obuwanga buno bwatulemesa ebintu bingi nonono nga mubika ebirala nga bano abaana bali wano gwosobola okusaba omwana wa muto wa mahale omwana wa taata womuto nakusaba mahale ngaokimanyi n'ebizibu ebiri ako bimanyi nokuga njagala emiliyoni ttaano n'okwogereza kubeera kwa nkubeera wako obeera ojjawo nga terera kubuuza tweyagala naye ne mutukaluubiriza abaganda bange abasiraamu oyo allah gwe njogerako rabbul alamin yamanya nti tetumanyi byayagala kyeyava atuma omubaka nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam allah yagamba mu suratu nahali بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة يا كما قلت ولقد بعثنا في كل أمة رسولا amazima ddala natuma mu buli kibiina kyonna omubaka nga azze eggamba ky'abantu be ani ibudullaha bannange musinze allah ekyatumisa nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallama kugamba be yali nabo naffe abazze oluvannyuma lwe kutulagira kusinza allah wajtanibu taghut n'agamba buli yenna eyeeteekawo ng'agamba munsinze obanga bamutaddewo ng'ekisinzibwa mu byewale bannabbi bonna omulimu gwe baalina eri abagoberezi baabwe kugamba bantu kuwanjulira bantu allah na kubaziyizaako kusinza bitali allah subhanahu wa ta'ala nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallama omulimu ogwo yagukola emakka emyaka 13 ng'ayogera ekigambe ng'ebisigadde byonna bitegeeze bannange musinze allah muve ku bitali allah bw'okiwulira weebuuza kati emyaka 13 gyonna baba tebawulira kati gw'oli myaka 4 kyogamba nawe towulira gw'olinaaga wazaalibwa mu busiraamu era kitaawe yali mujungute naye wallahi okyasinze entaana awalimu abali wano bakama bange dokita senjala seeka isa kakembo n'abanene mwenna mulaba abasiraamu mu bikaaya wano mulaba abasiraamu mu ntalabuusi n'ezimu zizzeemu ebinnya olwoza bakwagala allah wallahi basinza allah emisana abamu akawungeezi ne beemulula natwalako ekiseera nenambula ku muti gwe bayita nakayima emubende nasangayo ebintu bibiri nasangayo omukyala ng'ayambadde ndabano saba allah abanywezi ya rabbi muddeemu amina ngaeraga mutya shiriki obambali bubi omanyize shekhe onansonyiwa bunabo yagadde musonyiwa eno qurani weri wano yasimu kale mbikulya kusuratu yusufu jyeggweraku nyinza obyogera nemuga nti najja n'asanga abantu abatebenkedde basadde sola ttaano n'agamba nti balimu abashiriku ndekandeete aya nyinza okunnemerako nonnemererako ddala nonnemerako ddala pakana gyesembera eyo nekasotoka gyesembera nze ngaogimpa oba ogimpa yonna lilla manyimu abasajja allah byasitula mubahaji magoba nsooka ensome nsooka ensomese ze badde njagala nkumatize wano nina aya zange wano nsobola ozikusomera essimu eno n'efuuka yange n'ojjamu paswadi allah yagamba nti wama yuminu aktharuhum billah illa wahum mushirikuun eyo aya etegeeza weyali ayogera teyatusongera ku kitundu yayogera abantu abakkiriza allah nti naye ngawawalaba zino tenti baka pasita ya 10,000 omumeka abasiraamu bali wano sala allah atuwa ejjana naye allagamba mubali wano wallahi tebawera kyenaana kanawalabazekatebe tenti be bali ku bituufu
oyise kibo wallahi waanzadde wabi olwaliwo boli mubani ae tudde wabi allah agamba boolaba abasaala katonduko nawe basanganga abasinga obungi muro baabagattako allah n'ebintu ebiki n'ebintu ebirala bagenda okuwasa mu maka g'obusiraamu nalina oyo sekashirafu oba omwezi guwedde omusiraamu n'atugamba yatubuuza amannya netugogera naye n'atubuulira agamuwalawe n'agamba wallahi mulakwogera mannya nga geg'omuwala ono mbadde sigenda mubawa n'akiddamu ezokubiri ayagala ndeeko kyenjogera n'ogwakusatu nzine ngamba zeekufaako kasa sigeegamu naye nga akyogera mu sira gwafaala naye sala wetwogera mu shiriki obwonga bugenda mu masabo ebagati nzaala nze alhamdulillah wallahi waliwo omukyala omulala leka muleke oyo nze okuzaala omuzigo naye abantu bangi nga bakyala naye wallahi nga si beetegefu kusinza allah yekka balina ebizibu byabwe mu nzikiriza kati kankulage ekirala nzireyo ku mulamwa gwange obalama abakyala abo ene sawa basiraamu nenda kutanga basomere nti allah yakkiriza omusajja okuwasa abakyala bameka wallahi ogenda okubawulira abo nga bafuguma abanga balinyeko sayasini wallahi nkyogere owulire nkyogere bwe nakyogera bajja kunsalira amagezi tebajja kufuguma kubanga mmalabudde naye ku bakyala njagala nno kubaffe abakala ekumi sinnawezako musanvu nga bali furi ne aya eyo abanapamanya nakati sekolaba ne sinnabuzibu ku mateeka ga allah nyekola boyo tetulezinda mwagala sementi eno galekasabagulira sementi kati mmabbulooka mwezimbe tetunnezimba nateekayo jiji ekyokubiri seekolaba sekulya obulungi ennyo seekokulya entula kiri mu sunna tannafuna busobozi nze sikolekubatalyogera nzembagamba nze kubaze nako nawasadde ababiri yadde baseeka abamu babitya bano nagira nga bogera ne ku nsonga ezo kale nga bomanyi sitateeka okuwasa ababiri newemunebuzabuza muddamu tujja bawasa kubanga simanyi mu bulamu kintu kisanyusa mutima kitebenkeza biyungo kisetinga bwongo kukudda ku musitawa nga mukyala eri omwami ngamba mukyala onoseeka agamba ngambe babiri alina yagala eyisaawo kyokaagatemesimu mu kusooka kaja anyongeddeko n'akagambo kati kankiyiseewo esimu erugende weaba omukyala ng'asanyusa obulamu bw'omusajja kati lwaki omwana ofuna olwokubiri nyongere okusanyuka wallahi buli kasibere bizinesi kasa bizinesi ekwatayo ekola bulancezi gonaza singa akida awalani weyagenda eyiganga mwalimu abayizi bana yandize wano kasa yakwatayo nejebasa kati oba egenda gulu naye kiri nti yakwatayo kati wallahi kusanyu abakyala ne baleeta mu mitima gyaffe tetuna kyabakolera tugenda bawasa ekyo musaaga busaazi ekyokubiri tenewunya bwempasa omukyala ate omukyala ayomberaki nga bonyini bendimu benyamba abasajja obante bebandiyombye lwaki owa sente naye mpasa mukyala buli musajja lwasa omukyala aba atodde mubakyala aba ayamba bakyala naye wallahi abakyala si beetegefu n'abalinga abaabikkiriza balina entalo ku bajja baabwe subhanallah nga tteeka liri mu Qur'an nga allah liteeka mu rabbul alamin kati allah gw'osinza enkolaganayo olondamu afatuminuuna bibaadi lkitaabi watakfuruuna bibaadi
ate Allah challenge yasoka nayogera kuyeke nyinyi nayogera ku mali yabamulekwa kati naleta okuwasa abakyala basukka kumu ayeddako yewa abakyala amahale gaabwe enuba jagala Allahu akbar wallahi gamuseeka nkatudde ku kyamahale ninamu omutwalo nseeka leka naawe tojirega mukyala Allah yatuwa haki yaffe anti Allah yagamba wa atu nisa muwa abakyala sadukatihinna nihila mbawe munnange saddaaka zaabwe eyo aya gyeweerijjako egiri emabega yennyini yeegamba emabega egamba وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث وارباع وارباع خلي الله نجا لك يا جماعة نزل نتاوني نسنا ولك وسط نلنا مرة وسط نين ما تشومان نسنا وسط نلنا نقول لكم باتسي yagamba fa in khiftum nebo muri mutitizi buli wakweyiyayiya toyina byakunyinyira mukyalawo nti nawasizza nga toyina na ati asobola kwogera n'abakazi bameka mbalayirira Allah teweerijja nga ku mukazi owokubiri ng'omutwe gwo gubuza nga guluuzinga kubanga ffe abawasa ababiri emboozi y'emakka ndala n'ey'emadiina ndala ate ng'anyumya oliomu teka kutande mbozi nesale diro negende madina goma nyati nadirira Allahu almusta'an eto Allah yatulabulirawo bwoba okakasa nga batule yakujampinga togeza newerija kubakazi aba wallahi abakyala gwe gamba omwami wo nti genda osome obusiraamu ku nsonga y'abakazi aba waataabi musajja tagenda kuwasa waakubiri nze mbalina basukka ku aba ku babiri wabula nina bameka ezo puroguraamu zange nabo gwe biveeko nze nasibirawo akantu kaabe nina basukka ku babiri nina bameka bindekere nina bameka nze gambye basukka ku babiri naye bali bameka ebyo bindekere wallahi simanyi sisitimu ewuuba mutwe gwa musajja nga bakazi aba babiri abo balina enkola basooka ne beekwana omugole noona abaddewo ne bakwatagana ne bavuga ggwe gwolowooza bali mu nkolagana nga bali mu kutunya ggwe ate abamu Allah abagerera munnange kompyuta zammwe nnafu oteeka neetengera tonnakiteekayo eri n'obinyumyayo eri walabye nga bali be banywa ebinyogoga be wabadde firiigi wano ffe tunywa kyayi kati nange sigenda kuddamu kkuwa kyayiwa wallahi n'olyoka otala ne weewola n'ogula firiigi ogwo musomo gujja kuleeta ebizibu balina gye baŋŋambye okutambulira naye mmaliriza nga mbagamba tugenda bawasa ate singa si Allah kuggalira nsonga eyo nze ku mutwe gwange nandibadde nze mpasa benjagala ye nsobola okunyumya emboozi wano nga ndala ne walinga ndala neringa ndala neringa ndala mmaliriza nga mbagamba basajja mugaziye ku bwongo bw'obanga oyogera n'omukyala mukakase nti gw'osinga otutegeera ku kyalo kuno olaganga mukyalawo nti gw'osinga obugagga newoowa emotoka gy'olimu wagyeweze bwewozi mugambe kati ntandi sikunkulaakula n'awaka toyogerayo nannyini mmotoka Allah abakola emitima nga gyagala nnyo ebirungi kati walaba alina ebirungi nga gw'oleeta mabanja waka okaaba buli ssaawa okaaba ajja kukukuwa amahala akamulaga eneri eva emmotoka nsaba Allah ate obutebenkevu mu maka gaffe atugondeze bakyala baffe abo bakkirize ekyokubazzaako abakyala abalala naye ndayira Allah bonaabo mutwe munafu togenda basobola bazzaako abo
bategeera asooka n'asirika ng'omuleese waliwo yazzayo omukyala woseke ekatwe yawasa omukyala owookubiri kati omukyala ono owawaka n'asirika naye baka ennaku ze ziizo omukyala n'afumba amazzi mu pako n'agasa mu fulasika bbiri n'ateekawo akatayimba mu kisenge kati n'akwata pako nga amazzi agalimu nga kyatokota n'amuzuukusa n'amugamba nti wawasizza oba nedda gwekusaga busaazi amuwa wasowa okubiri buli awasowa okubiri emboozi ebayiye era abamu n'ola abajja ku mizindaalo nebaga nti kale osobola okkireka kuba sikyatteeka ayina bye yayitamu alayo kayiwapako nemutayibwa wakava mu tulo ogumina kiku byonna akutte pako fulasika ziri wali ziri rodedi n'akatayimbwa byonna biri mufuzibwe akubuuza wawasizza ensonga zinjenyogerako ndimanyi nadimizaako fata oyo omusajja yazzaayo omukyala netendagalamu gwe eyali akutte pako wakkiriza Allah wakkiriza Allah kino kyolwanagana nakyo wallahi kiriko obujulizi mu Qur'an ekyo Allah yakiteekawo nga kigezo gye muli naye ate nga kyengera gye bali ng'abakyala kuba teriyo mukyala asobola kutambula na musajja nga bw'alina tambula naye ebbanga lyonna kozza omusajja ng'aliko obulemu naye bano ba 24 feet tebatusobola abo ayina ennaku mu buwangaazi bw'abakyala kyebasinga obutaagala kyekyabasajja kyebasinga okwagala n'okukolerera era ebiseera ebisinga ku mirundi 10 omwenda gw'osaba guno ogumu gwakugamba nti wakoze otya leero nze eva mbaweeri nti kale mashaalla bisimillahi majeriha nga balinnya ntambula kati wani tasobola kurespondinga gyali buli kaseera ekyokubiri balina ennaku Allah ze yabajja mu system kifuba ddembe nga tagenda kubeerawo waba agenda mu nnaku ezo tasobola waba mwali tasobola oba yakavamu tasobola balina ennaku nga emyezi ng'esatu oba ena ng'ali mu kuzaala eri omukyala afuna olubuto n'akugoba naga nti nkulayirira Allah oddamu okubiŋŋamba ebintu ebyoggu nomuga nti wallahi sina buzibu tubeerewo abamu batemesa abatatya Allah tubeerewo babeera naye mu kutemesa kati okwewala okuva mu haramu oyo abakyala mukkirize gwegamba Allah talina magezi yani badde agamba nammwe nti mufune abasajja bameka babiri naye yagamba baami bafune abakyala babiri kubanga yamanya nti omu tosobola bbaawo mu kaseera ngo batugamba abola abakyala mweyikiriza batugamba kati wemba nga ndi mulwadde okweyoza obooza engoye ezo kikugjako musajja aa tekibunzijako naye mu butonde bwange zisobola kwoza ate ekyakumpasisa nenerekereza buli kimu njagala onjolezeeko kati okwewala okugwa mu bbaafu ng'onafuye nze nziruka bukyali ninteekayo anantaasa saba Allah tabaraka wataala atuwa okulongoosa gyali rabbul alamin omusiraamu yenna alina okukimanya nti omubaka nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yajja kusomesa kigambo la ilaha illa allah era lwaki tuli basiraamu lwakigambo ekyo omuntu yenna okubeera omusiraamu agamba la ilaha illa allah era okuva mu busiraamu alina kutyankana nekigambo ekyo otomatikali afulumirawo la ilaha illa allah kitegeeza la ilaha illa allah eyina empadi ziri bbiri eyina annafyu esooka n'ebiriitinga wal isibaatu n'emala n'eteekawo ntera okuwa ekyokulabirako oyinza okupangisa luumu ewa haji magoba mbadde simulabangako mulabye lwaleero wallahi afaanana ssente omanyi nti balowooza
endabika yoroza muvubuka waliwo abavubuka wano nga bakadde ku Haji Magoba sobala saasa obwavu wallahi obwavu bukaddiya bukaddiya endabika ne bukaddiya obwongo nalayo omuvubuka eyakaddiwa obwongo ng'ali ku muyimbi amusaba ssente wamulabye esimuoteraga bintu byewala era nga eyabiraze yabadde ku muyimbi nga amuwaana astagfirullah n'owaana omuyimbi ambasadazi b'obwonoonefu yamuwaanye n'amuwa sadaa mwadde sente mmeka kati n'amala namugamba nti nabbi yakikolanga emirundi ebiri yasoosa ebiri n'amusimba 15 n'amugamba nedda kola esatu eja nabbi n'amungero baka 12 baka 15 era kati neŋŋamba subhanallah omuyimbi owadde seeka 15 kyobalanza abagagga nze siri mukozi w'abagagga kubanga abagagga basinga bambi banaku ng'onaategeera obunaku bwe gwe musabe oma aji toli mugagga bwe nkusabye esimu tongambye ntikozesaawo katono ogambye sooka osomese amakulu wemala nkoleki angambye lindako wallahi abantu mubayisa bagagga ne mbaletera ebizibu ngaate allah yabakuŋŋaanya bonna nagamba ti ya ayuhannas antumu lfuqara abange bantu mmwe mwenna muli banaku eri allah tabaraka wataala yamuwaanye waanye kyesimanye okuwaana oba akuwaana ku allah we n'amusimba 15 ng'ositula omuyimbi mu maaso g'abasiraamu 15 nze abagagga nze abagagga bange nina abagagga bange omukyala gwe bayita ajati zamuzamu omumanyi za tomumanyi allahu akbar zamuzamu kago oba saudi tu uganda simulabanga nawo naye oli omukyala muyita mugagga kuba simugamba ku nsonga ya busiraamu nannimba oba natampa buliwonga nti waliwo obwetaavu wallahi ogulabanga essimu eyaka ng'asindise sente kati nze ne waba mu maaso gammwe ye mwavu nze gendi ye muki ye mugagga naye weewunye nga talina mu kamera n'asindika 50,000 gikole ku busiraamu kyoba nti wembeera ŋŋamba abasiraamu bano bandi saudi oba otambuza migugu mugiwooyo kubanga agasa obusiraamu neno oyimiriza omuyimbi obwavu buluma anaye bulumya abawalimu wallahi nsaba allah ntaasa ekigimo ky'obwavu obwavu bunafuya obwongo bukendeera atutaase nawe okoyo obwavu nsaba allah atutaase olunabira obwavu tuba mujja giyingiramu oluvannyuma abantu baagala ebintu byanjawulo kati kambayingizemu nsaba allah atutaase olunabira obwavu bwatuwa obugagga atulekera entegeera entuufu nsaba allah tabaraka wataala atusitula amadaala mu nfuna yaffe ne muwangazi bwaffe nga mutufu mu pakingi wali walaga ntolwa abasiraamu abali wano mu pakingi jasi kalate wano mukulya wano allah olimusaanu walaze nti waliwo ku sente singa tewali sente tusobola tuteekateeka ddalasa ngeeri nsaba allah atuwe sente eza halaali omuntu yenna anaabeera omusiraamu agamba nti la ilaha illa llah ntera okugamba abasiraamu oyinza okujja ewa Haji Magoba okupangisaawo luumu naye ng'abadde agirundiramu nkoko gwe osobola okujja akawungeezaako nga baakajjamu enkoko gwe kiro n'oyingira ne weebaka aja ga amasoko omuminkirizeeko ntereeze luumu n'alyoka afulumya bukalimbo bw'enkoko n'atereeza ebisenge wansi n'addaabirizaawo n'agamba kati luumu ebadde eyo okulundiramu kati eri ready for rent ojja kuyingira ku lw'omukaaga tosobola kukwata kiyumba kya nkoko kukiteekamu kitanda nga kikyalimu ne bukalimbwe la ilaha illa llah esooka kujjawo byonna ebisinzibwa nga si allah nkiddamu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu la ilaha illa llah esooka n'esangula buli kakikya yenna abadde mu kifuba ky'omwana adamu mubadde mu kusamira mubadde mu kuzina balongo mubadde mu kwabya nnyimbe
mubaddemu kusinza ntaana, mubaddemu kwesala madagala, mubaddemu kwesiba biirizi, mubaddemu ndeseyo ki ekirala, mubaddemu mumpeyo ekirala, temugate mubimanyi. Mubaddemu ki ekirala? Kusinza ntaana, mubaddemu kuba bitabo, mubaddemu kuba bitabo. Omutima gwo osooka kukkiriyalinga n'oddamu byonna by'obadde okkiririzaamu nti byebi Katonda byo. Ogenda okuyingizaamu Allah ng'ayingiza Allah oli kkirini, tolina bwetaavu bwonna ku bitonde bisigadde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. La ilaha kitegeeza ti nafiyan jamia ma yu'badu min dunillah. La ilaha kitegeeza kusangula byonna ebibadde bisinzibwa ebitali Allah tabaraka wa ta'ala. Ate nga si byampaka, baganda bange abasiraamu, okukkiriza Allah yakukola nga tekuli kaka muntu yenna. La ikraha fi ddin katabayana rusudu min alghayi. Tewali agenda kujja mumakaago alambule enju ye yonna agambe nti fulumya ekibbo kino ekyabalongo oli okubeera musiraamu. Era twalina enkola edda, oli wasanga essabo lya kitaawe akomyewo okusoma nagati muzeeyi okola otya sirikono, n'aleeta abavubuka ne balikoona ne bali otya. Ebyo oba oli mukatemba y'alina okulyekoonera, ne bw'ona alikoona wallahi agenda kulizzaawo, ne bw'ona alyotya mu mutima gwe agenda kuzimba essabo eddala. Ye muzeeyi yali eyo kasawo, abaana baali bawangalira wano baitawo batya ekawempe, ne bakola ku taata waabwe eddaawa, yali musamize alina amasaba. Taata n'agamba baana bange mbikkiriza era shiriki mubuddeko, ne bamugamba enkya tujje tumenye. N'agamba sikyabikkiririzaamu, naye ate temubimenya mubireke. Muzeeyi bwe yafa mu kiraamo kye yali yalaama bamuziikanga mu mulyango gwa ssabo lye, naye ate mbu nga yabivaako. Era bwe yafa baseeka Dokita Tabaita baseeka Kiwato, baseeka Kiwato n'omugongo, ne bajja ne bamusaalira ne bamuhandinga ova ku basamize ne bamuziika mulyango gw'essabo. Naye mbu yagamba mbu yabivaako. Ate eriyo muzeeyi nsanze n'abasiraamu ono abasembabule, twagenda esembabule ne Dokita ne Fato oyo nga tugenze okkiriininga amakaago. Omuzeeyi yennyini agati bannange abaana banyinyonnyodde nange nzisembizibu bingi ebyokusamira ebyobushiri kumbitadde, ne tukonda essabo nga musanyufu, ne tulyotya nga musanyufu, n'olwaleero amawulire gonna agabiwa muzeeyi oyo tabbiranga bintu ebyo. Baganda bange abasiraamu, teri agenda kukaka kuva mu musamize. Tuwangala nammwe sunna alhamdulillah, tuwangala nammwe ebikaya masha Allah, mwambalanga obusiraamu bwe bugamba. Naye bwe mudda mu byalo ewammwe abamu mumuyimirizzaawo amayumba ago, ate abalala mugatya. Omuntu aba n'essabo wallahi ng'atya ebintu ebyo, omuntu aba n'amayembe ewaka waabwe ng'agamba bambiveemu, naye ate ng'abyekengera ebintu ebyo. Yenna ayagala okuva ku kusamira, gwe sooka otegeere Allah. Anaava ku busamize, tegeera omubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bw'oba onaavanga kusamira tegeera mu bitonde Allah byalina yatonda bamalaika. Nze buli we nsoma ku bamalaika ba Allah specifically okusingira ddala Jibuliiru alayhi salatu wassalaamu, tosobola kunkanga na shiriki yenna. Wallahi Allah ayina ebitonde ebyamaanyi ebyamaanyi, nga woba Allah akuyambye n'abisindika for your rescue
teri ayinza kubyenganga ekimenya abantu emitima ne babeera n'obuntu mu bitanda bubalemye okujjayo balowooza nti bulina amaanyi gye bali okusingani okusinga Allah wallahi omuntu alime Allah talina asobola kumwenganga yenna nga mu mutima gwo Allah omwagala nga wamutegeera nga wamwesiga Allah teri asobola kwenganga nze nali ngenda ewaka ennaku ezo nensanga ettu omusamize yali seetinga awo n'alisula mu kkubo yali mukaveera ka guliini nga linyirira omwana wange yali alironda mama enavuga ti olonda biki ummu kati nentula wansi nga ndaba omwana nda alonda kiveera ne nkisamba nekyeyongerayo ery ebbali kati mba nkomawo awaali ekiveera ne ndabawaako ebbiri ne mmanya wano waliwo ensonga ekiveera tekyabadde kyereere ne nsoma zikaali ate saasoma nyingi nasoma sota alfatiha nensoma ikhlas nensoma falaka nensoma nansi nenzijukira bisimillahi llahi la yaduru maa ismihi shaiun fi lardi wala fi ssamaa wahuwa samiu lalimu nenkwata ekiveera nensumulula nga mulimu akataasa akataasa abalwana nga mulimu omudagalo bayagunaga ku nsiko yawa nga mulimu ejjezize mulimu ekigoye oba kyamujjawe oba kyanneribawe nga mulimu endagala zino ennimi z'endagala yaraapinze n'alowooza nti ebimutawanya byonna eno ensonga egenda bimala wennayiseewo jjo gye nabisuula mu nnimiro nasanze baabyokyezza ne mmanya baabitidde biki bino mubyokye ebyawongo abantu mubitya mugamba nti mwakkiriza Allah naye nga mulina amaanyi ge mweraliikirira agayinza okubalumba yadde nga muli naani nga muli ne Allah subhanahu wataala naye kamba weeyo emboozi emu kuba obudde ndaba bungobaganya dumu nabbi wa Allah gwe bayita mu Musa alayhi salatu wassalaamu Allah yamutuma ku mission yali ezitowa yamugamba agende akole eddaawa ku Musa era amugambe amuwe abaana ba Isirayiri abatwale Allah gye yali amulaganyisiza okubatwala kati Musa n'akola eddaawa alayhi salatu wassalaamu n'asomesa Firawuna n'amukoola Firawuna yagamba Musa mubufunze bwa Kisele yamugamba Musa ozze n'amaanyi g'eddogo ontwaleko obufuzi bwange kubanga abantu wallahi baagala obukulembeze nsaba Allah ataase ekikeme ekyo abantu baagadde obukulembeze ne batuuka n'okuwaayo eddiini entuufu basobole okubeerako abaki abakulembeze naye Musa njagala kukwasaganya bye mbadde njogera ku kisa ya nabbi Musa alayhi salatu wassalaamu eri mu suratu Twaha gye njagala simbagitute akyagimpadde akyagindekedde saba Allah akuumira omutima ogwo omugabi yadde darasa gewedde Twaha omukaaga mwawo kasotuka mu nkaaga nze ngompa nja kugira kati nabbi Musa alayhi salatu wassalaamu Farawo amugamba nti Musa oleese eddogo okunsuuza abantu bange naye n'amugamba nange ngenda kukulaga amaanyi naye ngenda kukukuŋŋaanyiza abalogo bange era tezaatulwalwa nga Musa alayhi salatu wassalaamu akola endagaano ne Firawuna basisinkane ku yaumu ziina olunaku lwali lwakatale nga ekibuga kyonna tekikola babeera bizine bya busuubuzi byabwe nga abeekyalo bavaayo ne bajja mu tawuni ne basisinkana imamu ibuni kathiri rahimahullah yagamba nti Firawuna yakuŋŋaanya abalogo yaleeta riwaya ziri ssatu ku nsonga eno njagalako emu yagamba yaleeta abalogo emitwalo kkumi n'ebiri nga bazze kweŋŋanga barakamufiu nga bazze kweŋŋanga nabbi Musa alayhi salatu wassalaamu kati Musa yali yekka ne muganda we Haruna ng'ekisaawe nga walaba ekifo kino nga beetooloddwa amagye abantu ba bulijjo n'abalogo nga bazze kweŋŋanga Musa alayhi salatu wassalaamu ate wayitawo mmeka ne basindika amaanyi g'eddogo lyabwe abasiraamu abali wano
mubeerewo nga mukimanyi nti Allah yennyini yatutonda yatukakasa nti eddogo gye riri, basobola okukusabula eddogo nga zino zirabanga nnya ate mu zino nga zebbiri, basobola okukuloga n'oyita ku mukyala wo ng'omulabanga ekisiko, oba n'okyawa omwami wo nga buli wadde wulya ssennyiga ow'amaanyi. Kati Firawuna yaleetera Musa alayhi salatu wassalaamu abarogobe ne basindika eddogo okumanya nga lyali ly'amaanyi, ne nabbi wa Allah Musa ne Haruna alayhima salatu wassalaamu lyabazingiramu. Nabbi Musa agenda olulaba, basajja abadde bakutta emiggo ng'alaba emisota. Wallahi nabbi Musa yatya. Allah agamba natunula mu kifuba kye, wallahi Musa ng'atidde. Allah najja nasindika message nakati kulna la tahaf Musa, tutya tutya innaka anta al-a'la, bano bonna bye bakola gwe wasinga. Kubanga Musa ne yebuuza nina omuggo gufuuka omusota, ne bano baleese emiggo gifuusa emisota ate nga balina mingi ninagumu. Allah nagati Musa totya, nze wendi ensonga si ya muggo, nagateeka wansi omuggo gw'okutte. Kyenjagala yasooka mugumya namugamba then go in action. Yatoa omuggo ne gusituka, Imam Ibn Kathir yagamba gwalinga oguli ku pressure y'amasannyalaze, gwalumba buli mulogo we yali gwamutuukako mu seconds, ne gumusikako eddogo yali alina ate ekyabawunza ne gudda awali nabbi Musa ne guga nti mukama wange mission yeweddu, ne guddamu ne gufuuka omuggo n'agukwata. Allahu akbar, abasamize bonna kutaka ne bagati amantu bi rabbi Musa wa Harun, tukkiriza taata wa Katonda wa Musa ne Harun. Ono shekhe mwagala nyo nemutya nnyo ya rabbi sallallahu munkumire. Kakyenjagalamu okubeera omusiraamu alina la ilaha illa Allah, olina okutukuza ekifuba kyo nga toyina ekyosinza, toyina ekyotya, toyina kyeweralikira ne kyewesigamira okuggyako Allah subhanahu wataala. Ne bwonaakyogera nga bw'osamira tekigenda kukutaasa mu maaso ga Allah, kigenda ttaasa abo bokka abakolera ku makulu agali mu kigambo ekyo. Wabaraka llahu fikum wa jazaakum llahu khairan, nebaza omukisa ogumpeereddwa okutuusa meseji yange eri olukuŋŋaana luno lwensaba Allah buli yenna alinnyeeko wanaatuuse obulamu bwe kusinziirako ebyo byasomye ku baali bwabakulembedde n'abatajja. Bukyeko olunaku nga tuli mu jjana nga tukuŋŋaanidde mu kibiina kino nti ffenna abaali ku aqiida entuufu Allah atulage ne gundi wuuli ne gundi wuuli, saba Allah atuwe jjana atuwone omuliro. Wabaraka llahu fikum subhanaka llahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبدى الشيخ السليماني الصديق جزاه الله خيرا. الشيخ إسماعيل أبدلو كسبة ويت الشيخ أحمد الرجاء الدشي كان قتانو الشيخ أحمد إمام وفي نهي دووزي ديشي أغاني ندرسيه فضل. بسم الله والحمد لله شيخ وقفي ندوغو زرية بإذن الله أنك ويدري توغالا أتي أجي أفيمو إبقام بيبتونو تونو أرور كونغا نرونو بإذن الله تعالى سيرا الله وانا بانغا يونغد أكومو تريزامو أكسينغا كوكاتي أتي راتونا على بيدة تيكا إرا إن شاء الله أتي ناكومو ناباكو چابا غامبا olukuŋŋaana luno nga terunnaggwa. Naye kati sibo jangu wabaraka llahu fiika wa jazaaka llahu khaira. Sheikh ajje wano bamulabe, waliwo abamaliyo ku mitimbagano inshaallah. Sheikh Ahmad Muhammad Alloji لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد.
فحياكم الله جميعا أيها الأحبة الفضلاء وأيتها الأخوات الفاضلات. نظر الله هذه الوجوه وزكى الله هذه الأنفس وشرح الله هذه الصدور وقبل الله هذه الأعمال وطهر الله هذه الأبدان وطبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. وأسأل الله العظيم الكبير الجليل الجميل جل وعلا الذي جمعني وإياكم في هذا المكان الطيب الكريم المبارك على طاعته أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاء المصطفى صلى الله عليه وسلم في جنته ودار كرامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أبرك الله بيتيبا نبني نزاب بيتيبا أبكر زابرونج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله عز وجل بوات وغيرين سونغ زي بإذنه تبارك وتعالى مطوفو نسونغ نيرو توينو ننغو كويركو مدرسة زينو نوكوه ومكسا وكوغركو جمولي درسا أقيدة لي الله تنسو سيزبارك الله فيكم emizindaro gyazikidde negifeekera neginfera wahaakaya n'embeera efaanaganako bwekyo netukkirize yoyo allah tabaraka wataala allah agamba azza wajalla inna allaha indahu ilmu ssaaa wayunazzilu lghaitha wayaalamu ma fi larham wama tadri nafsun maadha taksibu ghada وما تدري نفس بأي أرض تموت مدفنا لما نتناجى تكو كسم سنية وما تدري نفس ماذا تكسب غدا الله يا ماني سبحانه وتعالى ما ينبس بلنا نبي جنبه بنا بإذن الله جل وعلا بغم تكونوا سلفيين وكونوا من أهل التوحيد وكونوا من أهل السنة على فهم السلف الصالح رتجوك ونا منموسي رتجوك ونا مكسرة كوكفا رتجوك ونا إبرز مكبري رتجوك ونا أولناك رتجوك مكبري زفت رتجوك من المسجد الله سبحانه وتعالى الله جنب عز وجل ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه والعذاب الآخرة أشد وأبقى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الشيخ رجاء توجيندا وكنت يكون قمت لويت الشيخ أبو بكري أني أبوالي مبفق النابا قيدا بجي إن شاء الله mu kiseera kino omwogezi w'ekibiina kyaffe saba Allah mutukuumire Sheikh Muhammad Quraish Mazinga agenda tuwa eddoboozi ettongole message ye mu darusi yaffe eno ekiseera kino kyennyini saba Allah mutukuumire atugasiza bingi kaweefube w'amaanyi gwateekamu Allah gwayisizaako darusi eno okubeera nti eyimirirawo kawufube w'amaanyi mulamwa gwenzikiriza atuwandiikidde ebitabo bingi hafidhahu llahu tabaraka wa taala
nsaba dakiika abiri tuwulirize obubaka bwe okuva mu ggwanga erya Yamani gy'asinzidde ku kiseera kino nsaba b'emizindaalo muntereka eddoboozi eryo dakiika abiri tuliwulirize insha allah tabaraka wataala abasomesa sheikh abubakar sheikh abubakar chairman sebo agona asiramu bakulabe nga omwogezi waffe aweddoboozi sheikh fahadi sheikh adam senjala sheikh salman jakana mukadde waffe sheikh abdurahman mukisa sheikh ismail abadiro nakatebe inshallah naam isaaka yali mu byuma inshallah